Nzo musumba salu ngoferi Kasule, uwa Cornerstone Christian Fellowship wane muyenga bukasa. Njagala okwaniriza okulaba nga programu yaffe eyitibwa Destiny Moments. Teri kintu kyonna kimala gabaawo. Wate okubaawo ennono ezituyamba okuzimba, tukagala okuzimba. Buli lunaku lwa Sunday, esawa bi n'ekitundu ez'okumakya, nkulindiridde kama kunyomasa. Nkwaniriza mu service yaffe Spark Church. Nebaza Katonda kulwa mwemwena abasabira programu eno na mwemwena abajiwagira kulaba nga tusigala ku mpewo. Njagala kubaza mwamanyi nga mbagamba mbasabira era omutima gwange guli naabo mu kusaba abafiiriddwa ab'enganda zaabwe abafiiriddwa emirimu era omutima gwange gutendereza Katonda wamu naabo Katonda bayimusizza ng'obulamu bw'otambulamu mu kaseera kano ate bulungi nnyo n'okusinga bwe bwali nga lockdown tenda bakujja. Twebaza Katonda mu mbeera embi ne mu mbeera ennungi. Olunaku lwaleero njagala tujje ebyawandiikibwa. Mbadde ndowooza ebintu bingi nnyo bwe mbadde nga nfumiitiriza ku masimu g'enfuna, abantu baagala okubawa amagezi, abantu baagala okubasabira, abantu abalina ebibuuzo. Waliwo ekyawandiikibwa kiri mu Baloma essuula 15 akanyonyi ka 4 nga kagamba nti ebintu byonna oba ebyawandiikibwa byonna ebyawandiikibwa mu biseera ebyayita byawandiikibwa ekisooka okutuyigiriza nti okuyita mu bugumiikiriza obw'ebyawandiikibwa n'okuzzibwamu amaanyi kwe tufuna nga tusomye ebyawandiikibwa tusobole okuba n'essuubi. Ekikemu ekikyasinze mu kacyo kano kye mpulidde oba kye ndabye mu bantu bangi be njogera nabo bensaba nabo ky'ekyokuba nti omuntu asobola okubeera mu mbeera n'alowooza nti essuubi terikyaliwo, obuyambi tebukyaliwo. Ekyamazima kiri nti buli kinomu ku ffe ojja kutuuka mu mbeera ng'olinga kamuji gwe bakutte ku mutego, ng'olinga atuuse ku kisenge, olinga akomye mu bufumbo, mu by'emirimu, mu kusoma, mu buweereza, nga tuyagaana kuva mu buliri. Si nsonga osaba kwenkana wa, ekiseera kituuka n'owulira nga mu butuufu ebintu biri ng'ebitatambula. Ne bw'otuuka mu mbeera efaanagana bw'etyo, kikyokola nga tomanyi kyakkola? Bw'oba ng'olina ebizibu birumbaganya abaana bo, ekintu kisika abaana bo, temukyakolagana baana, kisika omwami, kisika omukyala, tewakyali nkolagana waka, kiki kyokola? Bw'otuuka mu mbeera ng'obufumbo bwo buyuuga nga kitengejja ku nnyanja, tomanyi kyakukola mu buliwo, onoddukira eri ani? Kikyokola ng'emirimu gidobonkanye? Kikyokola nga ku nkomerero y'omwezi sente z'olina tezimala? Kikyokola ng'owerekedde omwagalwa wo sanduke kukulembedde n'omuleka mu kinnya mu lusuku n'okoma wa waka ng'oli weka oba ng'olina baana bokka? Kikyokola? Kikyokola ng'ebirooto byo bibetenteddwa, ng'omuntu gwe weesiga ate afuuse essiga, ng'omuntu gw'olowooza nti onajja kumbeera era yakugamba nga nti w'ogwa wengwa nga takyaliwo, yali mukwano gwo nfiira bulago ate yafuuse omulabe wo namba emu? Kikyokola ng'oli mu buyinike, oli mu kukaaba, oli mu bulumi? Kikyokola oba ng'oli musajja oba mukyala walokoka naye nga mu kaseera kano nga bwe tuli mu saaviisi eno olabika ng'omuntu atambulira mu ddungu, ebifo bikalu? Kikyokola ng'olaba nga watali kkubo mu mbeera gy'oyitamu? Ekyamazima kiri nti teri muntu yenna alina kyakuddamu. Ne kino kye nzikiriza, Katonda alina ekyokuddamu eri buli nsonga yonna. Kale olunaku lwayo tujaga twejjukanye ku lugero lw'omukyala ali mu Bassekabaka ekyokubiri essuula ya 4. Akaja akasooka kwogera bwe kati, waaliwo omukyala omu eyali mukyala w'omu ku bannabbi eyajja n'akaaba mu maaso ga Erisa n'agamba nti, omuddu wo omwami wange mufu kaakati, naye omwami wange yatyanga Katonda, naye mbadde nkyali awo, omusajja eyali abanja omwami wange ensimbi azze nga tetusobola kumusasula ssente, n'asalawo atwale abaana bange babiri
okubeera abaddube. Njagalowooza ku mbeera efaanagana bweti osanga n'amalaalo gabba teganaba kukala. Yali omwagalwa we, yali mukwano gwe, yali amulwanirira, yali amwogerera, era amusakira ekyokulya. Osanga n'amalaalo teganaba kukala. Naye omanyi bulijjo wabeerawo abantu Abaganda ne bagamba nti essanyu amaziga g'ente essanyu ly'amalembe ly'abantu nga bo bakulaakulanira ku maziga g'abantu balala. Olwo ebintu byempulira ennaku zino neŋŋamba tinaye mbutuufu, kirabikanga abantu abamu ababenefiting from the pain of others bayimira ku lumi bwabwe abantu balala, ku maziga g'abantu balala, bo ne bafuna bye beetaaga. Kati omusajja ono ekimuleese ayagala ssente ze, bwe batazimuwa addayo nabaana boono bakole okutuusa ng'ebbanja lisasuddwa. Omukyalo ono yakola ki? Singa waliggwe wandikoze eki? Ennaku zino eri abantu bangi abalanga ebintu ebyenjawulo, eri abasamize bangi abajja kukusuubiza era bona ojja gyendi nja kukwambulula, eri n'abantu bangi abakutte Bayibuli bajja kukusuubiza bona ojja n'okwata ensigo za kino n'ensigo za kino na kino, ngenda kukwambula, ngenda kunaazaako ebisiraani byonna. Kikyokola ng'oyo mbeera efaanagana bw'eti? Ono omukyala mu kifo ky'okugenda mu masabo, mu kifo ky'okugenda okwewola ssente, mu kifo ky'okugenda okutunda omubiri gwe ataase abaana be, omukyala ono yakyukira Katonda. Kyenjagala twogereko olunaku lwaleero nti nga tomanyi kyakuddamu, tomanyi waakutunula, Katonda ayagala okuwa ekyokuddamu, ayagala okuwa ansa eri ebizibu by'olina. Olugero luno lutulaga nti Katonda oyo akufaako ng'omuntu n'ebizibu byo abifaako. Tugenda okulaba nti Katonda yafa ku nnamwandu ono naawe akufaako. Era tugenda okulaba nti newakubadde ng'olaba nga atuse ku kisenge, essuubi likyaliwo n'obuyambi bukyaliwo. Ebintu byali bina ebiri maka g'omukyalo. Ekintu ekisooka, waliwo ennaku, obuyinike, despair mu maka g'omukyalo ono. Kitegeere baali batya Katonda. Omwami teyali bantu bano aba bulijjo, yali nabbi wa Katonda era nga te Katonda. Ono omukyala yajjukiza ne Erisa n'amugamba nti, ssebo, omwami owange yali atya Katonda. Kitegeeza nti omuntu osobola okubeera mu ofiisi y'ekkanisa naye nga totya Katonda. Naye ono nabbi ate atya Katonda. Ekyokubiri, amaka gaali galumbiddwa okufa. Ssebo nnyaba ali mu saaviisi eno nnaku njagala okugamba. Si nsonga tukkiriza kwenkanawa, si nsonga tuweereza Katonda kwenkanawa, tuyambye bantu kwenkanawa, si nsonga oli mulogo kwenkanawa oba n'obutaagaliza bwenkanawa oba oli mubi nnyo kwenkanawa. Olunaku lw'okufa terutaliza muntu yenna. Noono omukyala yali ali awo ng'okufa kugobye omwami atwaliddwa. Ekyokusatu kyali maka gano, ky'ekigambo ky'ebbanja. Omukyala yalina ebbanja, ng'okusasula ebbanja abatabani aba balina kugenda. Ennaku zino owulira abantu bafiiridde mu malwaliro ne boogera ebbanja famire yalina okusasula nga tebanaba kubawa mulambo, n'okukwata ne ku muntu n'ogamba, kino sikirootanga nako, sikiwuliranga nako, sikisomanga nako. Era tuyagala kunenya ani akoze eki, naye ekintu ky'ebbanja si kintu kyanko. N'omukyala ono amakayi galimu ebbanja. Ekyokuna ekyali mu famire eno mwalimu okutya Katonda. Omukyala yakimanya nti bwe ntuuka mu bizibu ebifaanagana bwe biti, sijja kugenda mu ssabo, sijja kugenda kwetunda, sijja kunoonya magezi kuli muntu yenna gwe nswa naye ku nnyumba, oba genda nga nkonkona buli nnyumba na buli mutina mu kika ategeere ebyempitamu. Omukyala ono yamanya ekyokukola. Sigambye nti okubulyako emikwano gyo kikyamu. Omukyala ono kyeyakola, yaddukira mu nnyumba ya Katonda. Ebizibu bizze, mabanja weegali, ennaku weeri, okufa kubaddewo, naye omukyalo ono kiki kyatakkiriza kumuvaako? Kwe kukkiriza kwe yalina mu Katonda. Ebyokuddamu talina, neki? Naye omukyalo ono yasigala nga yeesigamye Katonda era yadduka ajja eri Katonda. Yali tamanyi agenda kukivuunuka atya. Ekyokuddamu takirina, yajja eri Katonda alina ekyokuddamu. Ng'ali ku ntobo y'obulamu,
ya jeri katonda katonda fayamba ya yamba na mwandu oli agenda kuyambira omwami oyo agenda kuyambira abaana abo ya yamba omukyala nga atuse ku kisenge agenda kuyamba gwe kyolina okukola gweyagala katonda akuyambe kwe kukola omukyalo ono kyeyakola ensi ejjudde emitawaana ate buli wantu wonna wonna woogenda yobu 14 akasooka ayogera bw'ati nti omusajja azaaliddwa omukazi ennaku ze zibeera ntono era ennaku ezo zijjudde emitawaana yesu ayogera bw'ati mu yokaana 16:3 agamba nti mbagambye ebintu bino musobole okufuna emirembe mu nze nti ensi eno ejjudde emitawaana mingi naye mugume emitima gyammwe kubanga mpangudde ensi katonda waffe afaayo engero 15 akajiri kakusatu ayogera bw'ati nti amaaso ga mukama gatunulatuna buli wantu wonna katonda eriiso lye liraba omubi liraba n'omulungi 2 Chronicles 16:19 ebyemirembe ekyokubiri agamba nti amaaso ga mukama gatambulatambula mu nsi yonna katonda ng'anoonya omuntu yenna alina omutima omwesimbu mu maaso ge asobole okweraga nga w'amaanyi ku lw'omuntu oyo Abebulaniya 4:15 ayogera bw'ati nti tetulina kabona oyo atatusaasira mu bunafu bwaffe kubanga ne kabona waffe gwe tulina yasinga obukulu yakemebwa mu ngeri ze zimu nga ze tukemebwamu naye ye teyayonona kati obunafu bwaffe katonda waffe abumanyi obutasobola bwaffe katonda waffe abumanyi Petero 5:5 ayogera bw'ati kwasa katonda ebikukwatako byonna n'ebikweraliikiriza lwaki kubanga akufaako kati kanjogere kino katonda bulijjo mu nkola ye bw'oba ng'osomye ebyawandiikibwa aganyiza ng'ebizibu okujja eri obulamu bw'abaana b'abantu naye ng'ebizibu ebizze guzzenga mukisa katonda okweraga nti w'amaanyi mu mbeera ze tuyitamu omukyalo ono sitaani yakola kyonna ky'asobola okusaanyawo obulamu bwa bba obulamu bw'abaana be ne future ye yonna yonna naye ebizibu byeyalina katonda ate byafuula platform okuba nti embeera omukyalo ono gyeyayitamu n'engeri mukama gye yamuyambamu kaakati bwe bujulizi naye bw'owulira obukyusiza abantu mulembe ku mulembe ku mulembe nawidde obujulizi obwanzizizaamu amaanyi omu ku bantu be mmanyi mu kibuga kino omuweereza wa mukama yadwala prostate cancer ate bagenda okitegeera nga atuusa mu stage esembayo nga tebasobola kumulongoosa wano balina kumutwala Buyindi mu kiseera ekyo bamugamba beetaaga million 10 asobola okugenda Buyindi bamulongoose kati basonda sente nga tezirabikako abasenyi bagamba nti osigaza wiiki egi bw'otagenda Buyindi eno wiiki mwagenda okufiira abantu webategera ku ekyo olwokuba n'omusajja mumanyifu mubulizi wa njiri mu kibuga kyaffe wali n'eggwanga n'amawanga mu wiiki emu bwete ng'obukadde 10 bumaze okufunika lockdown wajira nga tewakyali bagenda India yadde bava India okujja ekkanisa n'egenda mu kusaba abooluganda ne bakyukira kati ne bakoola katonda ku lw'omusajja ono of course naye yali asaba mu wiiki eyo omusajja ono kano namukolera ekyamagero kansa n'awona bamuzza mu ddwaliro ogenda okumukebera ng'omusajja osinya n'alyogere n'erinnya lye kubanga mumanyi naye nga kansa amaze okuwona sitaani kye yaleeta okusanya obulamu bw'omusajja ono lawe kyafuuka ekyamagero ate si kyamagero kyakuwonyezebwa kyokka naye n'obukadde 10 okuba ng'obulina ku akawunti olaba nti katonda asobola okuvuunika emmeeza ebintu byonna n'ebikola ku lw'obulungi bwo bw'obanga katonda waffe omwesize kati simanyi kiki kutawaanya mu maka ge wammwe simanyi kiki kiriyo ewammwe naye bwe twesiga katonda amaanyi agalina agakyusa amaziga gabadde agokungubagana ennaku ne gafuuka amaziga ag'obujulizi n'okugulumiza katonda ekintu ekyokubiri katonda bulijjo aganyiza ebizibu okujja eri obulamu bwaffe ng'ayagala nkyogere mu luzungu God will use our problems to release the potential in us katonda ajja kukozesa ebizibu by'oyitamu naye nga ayagala okwolesa amaanyi ge ye ku lulwo oba nawe okulaga kikyosobola okukola mukama katonda ffe bazibwe kanjogere bwe nti
Elisa yanisawodo gama mchalo nitu yanisawodo gama mchalo ono nga service wede tinyabo daye kori ndile katonda paka mkama wana kwele chama gero na ye chetuye gawa nchiri inti katonda nga tanaba kukole chama gero orusa salawo okole na ye mchama gero. He wants to involve you in your own miracle. Katonda amanyi go nagalina na ye risa abuzo mchalo ni bintu bibiri oweso nganti ayagala mchalo atuke kudalili ya ganti taina busobozi bwonna tewali muntu inasobola kumuyamba kati erisa mubuuza ebibuuzo bibiri kisooka oyagala nkukolere ki mwami afudde oyagala nkukolere ki ebbanja bweriri oyagala nkukolere ki abaana babatwalanga abaddu paka ngosasudde ebbanja oyagala nkukolere ki kitegeeza bwe tujja mu maaso ga Mukama katubeere nga tuli specific kino kye njagala Katonda ankolere. Lero mbadde nvuga emmotoka nga nzija wano ku recordinga nefuna ebirowoozo bingi engeri kisobola okubanga twongera okusabira wamu naawe. Manye nti Katonda mu kiseera ekizibu nga kino mu mbeera gy'oyitamu alina kyayagala okukola. Tujja kwalwenjinga yo Zoom meeting tuzo kikola ku lwokutaano leero si lwa Sunday naye weekend ku lwokutaano katukigezeeko manye nti mukaga bwalwate ekirowoozo abaako omuntu gwayagala okuyamba ku lwokutaano wiiki eno njaga tukole Zoom meeting endagiri yaffe kweri ku amasimu gaffe kwegali yago awo let us know bono bwe yagala kubeera ku Zoom meeting eno njagala kubaka ebigambo byenjogera ate njagala okulaba face yo njagala okusabira tujja kuweereza bye weetaaga IDs n'ebirala bono bwe yagala kubeera ku Zoom meeting eno ku lwokutaano luno tujja kikola ku ssaawa bbiri zennyini ez'ekiro wano nzikiriza Katonda nchulia mutima kwa nzikiriza Katonda ainembira jagalo kujja agabadde amaziga agennako ekibadde ekivumi n'obuswavu Mukama agala kukolera obujulizi Mukama Katonda wafe bazibe kati Elisa mubuuza oyagala nkukolera ki ekyokubiri kiki kyolina kubanga oluusi tubeera mu mbeera y'amaziga embeera y'okuyiibwa ebintu ebikanga ebiganye tuziisa abaagalwa abantu tubeereddewo ate batukatidde batukubira mafunfugo oluusi twerabira nti bwe tuba nga tukyali banamu kye twetaaga okusomoka embeera gye tuyitamu tukirina ekiremesa oluusi kibeera eki kwe kulemererwa okuleeta Katonda mu mbeera yaffe musajja yala kutambula mwami omukyala atambudde embuto zivaamu emirimu giganye yakusuubiza okuwa saa kwanjudde akulesaawo oluusi twerabira nti bwe naaleeta Katonda mu mbeera gye mpitamu mba ndese bujulizi mu bulamu bwe mpitamu Elisa mu kiseera kino gwe nalebye ng'omuntu akiikirira Katonda naye okimanyi tulina asinga Elisa amafuta n'amaanyi n'omuwendo ye Kristo Yesu omwana wa Katonda bwe kiba ng'omukyalo ono yajja eri Elisa n'afuna obujulizi kinenkana wa bono gyeri Kristo Yesu obujulizi bunenkana wa obunene kati katuna kyasooka okukola kwe kulaga omukyalo ono nti mu buntu kuba omukyala the woman admits sirina kintu kyonna ninayo akasumbi k'amafuta ninayo akacupa k'amafuta akati bannabbi mu biseera ebyo baabanga n'amafuta ge baakozesanga okusiiga ku bantu nange omuntu waba nga azze mu ofiisi yange omuntu azze kumusabira bwe kiba kyetaagisa nga nuŋŋamiziddwa musiiga k'amafuta mu linnya lya Mukama kati kwamala akafaananyi nga ke kacupa omukyalo ono k'alina kyekyobugagga kyokka kyalina nkubuulire mukwano gwange mpuliriza emirundi egisinga ekizibu ekinene si byo ebizibu bye tubeera nabyo naye engeri gye tukwatamu ebizibu ebyo omwami wekuvuma oba n'okukuba etteke omukyalo wekulagajjalira oba n'obutakufaako ekyo si kye ekizibu omulimu okuggwako n'okusalako ekyo si kye ekizibu ekisinga obunene abaana okulaluka mulaniko okunywa enjaga si kye ekizibu ekisinga obunene ekizibu ekisinga obunene kwe kukwata obubi ekizibu ky'olina naye omukyalo n'ekizibu ky'alina akikutte n'akita mu maaso ga Katonda kyenjagala tukole ku Zoom tujja kufuna time esaba oba oyina prayer request ojja kugiweereza twegatte nga Spark Church tukole Katonda Mukama Katonda afebazibwe
Bovango necho kudam Luacha tono nyakatonda abatamwe baruoza Bovango simbi zona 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 zirina The way taga Teweta chama gawe chan simbi Ne katonda wafe Asisi nkana abantu wa munonya Jetuko mokwesi gowu sobo ziwafe Jetuko ma ukwe ya wula kukatonda Mwiyose sura yomu sambu Yoswa yali musajja wa amaanyi mu lwanyi engeri gye bawangulamu ekibuga kya Yeriko yali yeewuunyisa Mukama teyabagamba nti mugende mukoona ebisenge bigwe yabagamba bugambi mwetula ekibuga kya Yeriko buli lunaku olunaku omulundi ogwo ate nga mwetula ekibuga kya Yeriko temwogere ekigambo kyonna nabagamba nti ku lunaku olusembayo mwetula Yeriko emirundi musanvu ku lunaku olusembayo ku mulundi ogw'omusanvu muleekaanire waggulu ebisenge bigenda kugwa bwe baakola Mukama kyeyabagamba okukola Yeriko yafuuka byafaayo. Kati bamaze okuwangula ekibuga kya Yeriko. Waliwo akalo bakayitaka ayi akaddako. Bagamba Yesu nti wategedde. Laba kye tukoze. Kali akalo katono. Weereza abasirikale 13 bokka bajja kumala. Akalo kaakuba eggwanga lya Isirayiri. Akalo kaaswaza Yosuwa ne banne. Baavaayo nga bakaaba tebakitegeera kibanga nawo. Naye bw'osoma essuula y'omunaana bwe baakola Katonda kye yabagamba kola kubanga Yosuwa yagenda nga bamaze okuswala bamaze okuwangulwa abantu battiddwa yagenda mu maaso ga Mukama n'agamba nti ayi Mukama lwaki kino okubeerawo naye ng'akyewuunya Mukama n'abagamba ekyokukola bwe badda mu maaso ga Mukama ne bayita Katonda mu kiwalo kyabwe ekyentalo zaabwe ayi naye bagiwangula leeta Katonda mu kiwalo ky'ensimbizo mu mirimu gy'okola Katonda likabire mu kibalo kyo. Mu relationship gy'olina, mu mbaga zoteekateeka, business trips zoteekateeka, Katonda likabire mu kibalo kyo. Kuba toyina maanyi gamala kuwangula sitaani n'okuwangula batakwagaliza n'abaloga n'abakolima. Mukama Katonda afe bazibwe. Kati Katonda emirundi mingi ajja kukozesa ebizibu bye tulina okutunyweza mu kukkiriza. Omusajja gwe njogeddeko Mukama gwe yawonyeza kansa banga side neriise ennaku zino obujulizi bwe bawa obw'abantu bawuna kansa basabira tekibanga mu buweereza bwe emyaka gyonna yaweereza Katonda Kalisitaani kyaleeta okumuzikiriza onaayita Katonda mu kibalo ky'endwadde ze Mukama n'amuwonya Katonda asumuludde amafuta g'otalabanga bwe bujulizi bwe tuwulira abantu bawuna kansa ng'omusajja ono abasabidde kati Mukama ajja kukozesa ebizibu by'oyitamu ng'ekigendererwa kye si kumenya kukkiriza kwo naye kunyweza okukkiriza Mukama Katonda waffe bazibwe kati Mukama agazi ate okukkiriza kwaffe ekisooka mukazi bamubuuza kati kiki ky'olina n'agamba nina akasumbi akamafuta akatono gwe kiki ky'olina kubanga Mukama ayagala kukozesa ky'olina asobole okuwa omukisa n'okola ekyamagero nze mbe nti bwe ndaba ebintu Gwe nange abakkiriza kuse ne tulokoka tulina advantage okusinga n'omukyalo n'omundagaano enkadde lwaki tuli baana ba Katonda Yokane 12 yagamba nti bonna bonna baamusembeza yabawa obuyinza okufuuka abaana ba Katonda oli mwana wa Katonda ekyokubiri Mukama asubiza agambye mu Yeremiya 33:3 munkowoole nange nja kubayitaba Mukama atugambye tunamukowoola ajja tuyitaba Mukama asubiza nti he will supply all our needs ajja tugabirira okusinza ku byetaago byaffe byonna byebisuubiza ebiva Mukama ka Katonda kakati Katonda ayingidde mu mutima gw'omukyalo ono mu kukkiriza kwe Mukama ayingidde awakati ki ekiri awaka kyalo ekyaliwo Katonda agaziya okukkiriza kw'omukyalo ono publicly Erisa yagamba omukyalo nti genda mu baneighbors bo bonna obeyazikeko ebibya nga bikalu kyenkugamba tomanyi Mukama kikyagenda kukola kankyogere bwe nti tomanyi ani Katonda gwagenda kukozesa mu bulamu bwo y'ensonga lwaki obugagga bwo obusinga buli mu mikwano gy'olina ono omukyala na neighbor gwatakolagana naye kyani mubedde kizibu nnyo okonkonayo oyagala ki mpaka pipe enkalu yani gavumenti oze kundoga nga ndaba Kati obugagga bwe tusinga okuba nabwo mu bulamu bw'ensi eno nga tuvudde okuba n'enkolagana ennungi mu maaso ga Katonda gy'emikwano Katonda gy'atuwadde yamugamba genda weyazika ebibya ebikalu naye teweyazika bitono simanyi mukyalo kye yagamba banneighbors be
Senga yabagama tiba nange mjazika kupipe yenkaru nobudu mlabudu yobu karu ntituwachi obituwala wa tuwa uudentu mwemu ya fanti aha na kubanjaze evya fuya galabi achi osanga yabagama tiba nange nabi ya ngambi simanyi makama cha agenda kola na yenzi kiriza makama na cha agenda kola na abamatiza wana bamaka fana mama niba mulekuwa babidi abavubuka beti saga pipa na aga pipa makaru bale sawaka chichiche babo gerako obulambu noboku kiriza buliota ambayo nogama ngenda kukiriza kato na ngenda kulokoka bajja kuwa gerako ngenda kugwagira obuweleza mu nsimbi ngenda kwa ibintu ebikalo kugwagira omulimu gwa Katonda bajja kwogerako ngenda kusonywa abadandu kwa musubira omukisa bajja kwogerako obulamu buno obw'okukkiriza kwewa yono gamba nti sifa kubantu kibagenda kunjogerako kyenfaako Katonda kyayogedde maliza nga jogera bwente oluvannyuma nkusabire Katonda agaziya okukkiriza kw'omukyalo ono as a person publicly but also privately nabi abagamba ni mumalo kunganya amapipa makalu muddeyo mu nyumba ya mwawaka ekyamagiro kitandikira waka ebintu byo nebyagala Katonda akukolere njagala kutegeeza kanayagala kubikola nga ava waka wo bemala okufuna amapipa makalu mwegalire mu nyumba ya mwe kwata akasumbika na akatono otaniko kujuza amapipa amanje ekyamagiro kyo kiri mu kigambo ekiveri Katonda bwokola kona kya kugamba okukola oba oyingidde mu kkubo erya ekyamagero olina ebizibu bya nsimbi simba simanye nsimbi gye ziraga nzifuna simanye ziraga tunulire ebyawandiikibwa w'ekimu eky'ekkumi wagira ekkanisa ya Kisumba wagira obuweereza obukuliisa n'okukuza mu kukkiriza beera muntu mugabi musumba simanye lwaki nina olutwe abantu bonna bonna baŋŋaana bana omutima ogusonyiwa abakugaana ate wasabira omukisa buli lw'okwata kigambo kya Katonda private munda mutima gwo Katonda agenda kuwa ekyamagero mu lujjudde ngenda kusabira esala ekyambo mukyalo ono yalina enkolagana n'omusajja wa Katonda gubayita Erisa kati gwe nkusaba jangu mu savisi eno ozimbe enkolagana enywevu ne Yesu Kristo omwana wako nobanga tulokokanga oba ali mulokole n'ogwa olw'ebintu ebyaliwo komaweri Katonda gweyagala okulokoka gamat ayi mukama nene nyebibi byangu lunaku lwa leero ndi mwononyi leero nkwatula gwe mukama wange era gwe mulokozi wange mulinyera Yesu bwobanga okoze okusalawo okwo njagala kusaba tubuulireko tuweze ka text message ugambe tunalokose twagala okusabira n'okuyamba mu ngeri yonna gye tunasobola okuyamba naye nga sinaba kusabira Katonda kukusinkana byetaago byo njagala otegeere nti service eno okubeera ku mpewo yeetaaga essaala zo yeetaaga obuwagizi bwe ssente okuva mu nsawo yo kasonga sabira ebiweebwayo naye nkusabira omukisa Katonda ayinza byonna nkwebaza olw'abantu bonna abadde mu service eno abagenda okuwaayo kitono oba kinene ayi mukama mmanyi tetunulira muwendo otunulira mitima nsaba ow'omukisa bye bagenda okuwaayo ow'omukisa ebirimu gy'emikono gyabwe mu linnya lya Yesu tata nyongera okusaba mu linnya lya Yesu kubanga oli mulwadde mu kaseera kano ng'osobola kwata awakuluma tukkirize Katonda agenda kuwonya endwadde zo ekyokubiri olw'okuba ntyogera ku kigambo eky'ebbanja ng'olina ebbanja teeka omukono gwo mu nsawo kubanga osobola birabika ng'ebitakola ng'ebitategerekeka n'omukyalo bw'atyo bwe yali n'ekyamagero kye ne katukya kisomako kwata mu nsawo yo tusabe Katonda ayinza byonna mu linnya lya Yesu nsabira omuntu akkiriza akutawa muluma ndagira obulumi bumute ekimutambula mu mubiri kimuveeko mu linnya lya Yesu ekimuleetera omutwe ogumyansa mu liiso erya kkono kimute mu linnya lya Yesu abatawanyizibwa amaanyi ag'emizimu mu kiro nga beebase bibate bireme okudda mu linnya lya Yesu era mukama asabye n'abantu bonna abayita mu mbeera y'okusomoza omu by'ensimbi gwe yakikolera omukyalo ono kikolera omusajja oyo kikolera omukyalo oyo kulaakulanya ebirimu by'emikono gyabwe mu linnya lya Yesu mukama akuwonye omukisa webale nnyo okuba nga oli mu saavisi eno tubuulire webadde nga oli mu saavisi eno lunaku lwaleero bless you nze omusumba salo ngo Feri Kasule owa Cornerstone Christian Fellowship wa Nyamuyenga Bukasa njagala okwaniriza okulaba nga programu yaffe eyitibwa Destiny Moments teri kintu kyonna kimala gabaawo wate okubaawo ennono ezituyamba okuzimba tetwagala okuzimba buli lunaku lwa sande essaawa 2:00 ez'okumakya nkulindiridde mukama kunyongesa